Uganda. Amanya gange Mwanguzi Shadrack, omusawo okuva mu Health Touch Uganda. Ndi musanyufu okubanga olwaleero mu Health Touch Uganda waliwo ekintu ekipya ate kyetwongeddemu mu mpeereza yaffe. Tumaze ebbanga eriwerako ng'obubaka bwaffe tukuyisa mu nkola ey'okuwandiika nga tusomesa eggwanga ku nsonga z'ebyobulamu, nga tukubuulira ki ky'olina okukola singa obeera ng'oli mu mbeera emu oba endala. Wabula kati nga twongeddemu ekirungo kino ekyokuba nga tubatuukirira nga tuyita mu butambi obw'ebifaananyi, era nga tugenda kuba tweyongera okubugabana nammwe okuyita ku mitimbagano gyaffe awamu n'emikutu gyaffe mugatta abantu oba giyite social media. Tugenda kuba nga tukwata nsonga ku nsonga, kubanga waliwo ensonga ez'ebyobulamu nnyingi ezitulugunya abantu wano mu Uganda n'okwetooloola ensi, ate ng'oba oli awo ezimu ku zo oba ezisinga obungi ku zo zisobola okwewalika okuyita mu kukola ebintu ebisobokera ddala waka mu bulamu obwa bulijjo, mu ndya, mu neeyisa, mu mbeera etwetoolodde. Kyetuva tuvudde ne tugamba nti okusobola okutuukirira abantu abangi oba n'abo abatalina budde bumala kusoma bintu biwanvu, kuba mulimu abantu nga yagamba nti nze olusomako ekintu kasita ndaba nga kiwanvu nsomako layini 2 nga ate nkomaawo. So tugenda kuba tukozesa enkola eno ey'obutambi oba enkola ey'ebifaananyi eno ate okusobola okutuusaako obubaka buno. Waliwo ebintu bingi ebisaasaanyizibwa, ssente, obudde obumalibwa nga tujjanjaba endwadde mu ddwaliro. Waliwo loosi nnyingi ezituukawo ng'ate endwadde ezimu oba obuzibu obumu busobola okwewalika. Obulwadde bungi nnyo nti singa oba ng'ofunye information entuufu n'okola ekintu ekituufu okusinziira ku information eyo bw'ebeegamba, waliwo bingi by'osobola okwewala. Ate bwe twewala endwadde waliwo bingi ebisobola okutwegattako kubanga tuba tugenda kukozesa ssente bulungi, obudde bwaffe tuba tugenda kubukozesa bulungi nga tetubumala mu ddwaliro. Kyova ndi musanyufu nnyo nno ekyensusso kubanga ate tugenda kubeera nga tuyambibwa wamu. Kati kugenda kukola ekintu kimu, obanga osobodde ojja kuyitirako ku YouTube, ojja kuyitirako ku Facebook, ojja kuyitirako ku Twitter, ku Instagram, oba bw'oba oyagadde WhatsApp era osobola okutusindikira message ku namba 0753924896 ntugamba nti nsaba ka link ak'okwegattakwemu ku group za Health Touch Uganda kajja kuba kakusindikibwa. Okola ekyo, waliyo amateeka agafugayo era ojja gafuna, ojja galaba okusobola ate ffenna okubeera ewamu newankubadde nga tuva mu bifo bya njawulo, okusobola okuganyulwa mu nteekateeka eno. Buli wiiki tugenda kuba tulondayo ensonga emu nga tugyogerako mu lulimi olusinga okubeera olwangu, kubanga ensonga z'ekisawo ezimu zitera okukozesa olulimi olutali lwa bulijjo, wabula tugenda kugezaako okumenyaamenya buli kimu mu lulimi olwangu buli omu lw'asobola okutegeera, tusobole ffenna okuganyulwa ewamu. Bw'oba n'engeri y'ekibuuzo oba olina ky'otategedde oba oyagala okumanya ebisingawo, ojja kuba nga oweereza obubaka ku mikutu egyo gye nkubuulidde: Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp, YouTube, oba ku website yaffe www.healthtouchug.com. era oteekeyo ekibuuzo ekyo tujja kufuna obudde ate